Hot Updates Uganda mbaniriza eranga mbabuzako mugamba chiche chiriwo. Thank you for watching our channel. Continue watching. Nainga mbalete de chivozi chomwa na Leila Kayondo omuyimbi omututumivu omuna Uganda. Yadetinga ko omwami SK Mbuga. Eranga Leila Kayondo yomu kubayimbi ayayimba. Awuwe nkugamba wono nyumina. Anyway, aina nyimba ninji yayimba ni kamilion. Mwala muyimbi eranga muna Uganda abatamumani. Eranga nomwami SK Mbuga. Omwami oyo muna Uganda ya wangada kukucheyo. Eda nasibi wa oluva nyumano kugambi wanti. Ya bastente mpiti libu nafeda avantu eyo Dubai. Chokanga yali akakubo embaga umwana mwala Vivian. Na yenga chigambibwa eranga chimani kidanti. SK Mbuga ya dating ako Leila Kayondo. Eda namteka msenteze enyingi mpiti libu ngabali mokwano. Rakuba it ended in tears oluva nyuma teyamuwasa. Na yenga agen kuboga badega gamanti wadenga tebe wasa bano basigala nga bakwatagana. Nenga kumanya basajja tebasalawo agenda okuwasoli embaga naye nga ina gwayagala oba gwabadde akyayagala. Ndowooza SK Mbuga asigadde nga atawanya Leila Kayondo. Kayondo n'agamba nedda omusajja alina okusalawo. Ekisooka basajja bano babeera mu kamera batuswaza okufa obufi balaga nti bali be bakyala wane nokyokka nga tebava waffe nze nakoowa naye nga bagamba entabwe. SK Mbuga kubeera ng'ali manti agenda kwawukana n'omukyala Vivian oba Vivian Mbuga kyokka n'asigala ng'ali naye era nga katambi kalabiddwako wano kalabiddwako nga SK Mbuga asitudde Vivian nga batijja mu club. Ndowooza chanyezeza Leila Kayondo mama nyabu Leila Kayondo yavumye omwami SK Mbuga na mugamba zetowooma totamu nakunzungirako ekizibu tewasoma tomanyi buzungu buli woolira omuntu ayogera oluzungu ng'oggwamu zetodamu kunzungirako era oluddamu ngenda kurekodinga gwe mbwa gwe ngenda kurekodinga ng'olinnya mukazi go kange bannange buli ayagala SK Mbuga gweyogera bwogezi luzungu oba lulimi luforeina oba luntulwana tegeera ajja kugwa eddalu abeere nga akukola ki nga akukwana bannange wano tetuwaayiriza tukuleetera ebiboziboozi tukuleetera ebintu ebiriko omulamwa. Omukyala Leila Kayondo agambye Mbuga, "You're such a fool. You can be attracted to any woman that speaks a foreign language. Anything you don't understand arouses you, you fool. Anyone that wants to date Mbuga, please speak a foreign language that he doesn't understand or speak. Speak English automatically, you'll assume you are pretty. That's an educated fool. Takumyo konagamba temo kweto damkazigo kange. I'll Snapchat your chihuahua while you're climbing my stairs. Gomubi, gwatawooma, just illiterate. Bona gomwala Leila Kayondo mukou. Atemo kweto damkazigo kange. I'll Snapchat your chihuahua while you're climbing my stairs. Gomubi, gwatawooma, just illiteracy. Gwatawooma ate tewasoma. Bannanga abakazi bako Leila agumidde bingi era nga mwalabako ne interview yerumu ng'agamba nti tamujjukira bwe bamubuuza ku Mbuga agamba ki momore yabula tayagala kumanya abakazi bako abasajja tebasaba abasajja bamanyiira. Kigambibwa nti mwami SK Mbuga alina TV bagita STV naye nti takosanyiza bakozi wuwi tayisa sikaati Haji SK Mbuga tayisa sikaati n'omukyala ekambo katano be ate nga bagamba emisaala gyonna agyololera mu bakazi tewali ssente zisasula bakozi kale kwegamba omuntu ng'oyo byebyo ebiriwo bannange nze siwaayiriza sireeta biboziboozi nkuleetera ekintu ekigenda maaso mu Uganda era n'omanya nti kiriko backup naye nga mwami SK Mbuga bambi omukyala Leila Kayondo ye byebyo bye yagambye obubaka bwo katusubire wabufunye katusubire obubaka wabufunye munnange toddawo kubanga bajja ku recording tokimanyi bulungi tennaku zina amawulidde amawulire go gatambula gatambulira ddala naye nga mikwano ne waliwo omwami White Brown oba Bryan White kyonna kyekiri alumye ennaku zino anti yaddayo eyitale nga mumanyi ebyamutuukako omwami oyo bingi ebyamutuukako White Brown bingi ebyamutuukako bannange neyekyawa
nali nyenyonyi na tambla na agenda oluvanyuma lw'okono na sente nyingi abanayuganda balabe duka abeeramu ne sente gwe bapoyosa sente bwe zamugwako bonna ne bamuddukako n'afuna ebizibu biyitirivu n'atuuka n'okulwala n'akomayo nga teri alinnyayo bannanga bannayuganda naye nga yalabikiddwako ejjo ku Facebook oba ku mikutu gye ngatizingamu yabadde mu spa ng'akola njala ndooza nga bakeneka ng'agaya bugaya he did say a word naye nga abantu babaddeko nga bamugamba sebo oli otya gwe mugagga weka naye nga ekituufu let it be told omwami eyo ye mugagga yekka eyagaba sente namba bannayuganda nata you know Bryan White took one respect. Musafia wena bida kwa video mikuano tuwe yongide yo. Ndoza mumwera biddeko nga bakeneka mukoo yagambira banno yagambe let me just tease ndabe abanayuganda banno nabiranga akola ki nga abasirikirira obanga batunuzi abatunuzi yabadde akola ku njala bannange White Brown yaliko Bryan White omwami oyo yaliko bannange yagaba sente naye abanayuganda temusima temusiima omwami omwamusasuza bigambo na bukyayi kibi nnyo nga naye kyannaku bannanga we are so happy that you went back on your feet n'oddamu n'obeera well we wish you well mwami Bryan White daku luno katusubire wayiga essomo ojila obeera eyitali mukwano tukwagala nnyo bannange mwebale kuba ba hot updates era nga mbagala nnyo mubeere nga musubscribing tell us what you think about this video you can share hit the bell button obeere nga ofuna ebigenda maaso mu ggwanga wano ofuneka notification and mubeere bulungi subscribe mweraba bye bye.